Yes, cool PROJOURN media at yematu omukulu Bobi Wine ayongedde akazito kuba kulembeze bonna abali ku mitendera ejenjawulo mu ggwanga erya Uganda bwavuddeyo n'agamba nti buli omu kimukakatako okutandika okusaba n'okuteekawo embeera ku jeno yoweriti wabula Museveni okuta bonna bannayuganda ate mwatu abakwatibwa olw'ensonga ez'obululu ate n'abo abazze bawambibwa mu bitategeerekeka. PROJOURN media nagamba kabakadde kamawulire era nga bulijjo ntumira ku bantu yonna gye musinziira okubanga ate ku mukutu kwe muli negamba nti gwe omupya subscribinga onyige n'akadde ate nawo mukadde tugamba webali kubanga ate okyekumidde ku mukutu naye nga ensonga yeri serious ey'omukulu Bobi Wine mu bukambwe obw'ekitalo yavuddeyo n'agamba nti abakulembeze ab'ennono kw'otadde ab'amadiini kw'otadde ate nabatwaala political parties ez'enjawulo nti kituufu yadde abamu muli ku sayidi eri mu buyinza era ng'ate mu abatulugunya abantu naye ate waliwo essaawa etuuka ng'olina okubalirira famire z'abantu bano be muzze muwamba ate n'abo bemwasiba abamu bamazeeyo emyaka egisoba mu ebiri ate abalala mwattu teri amanyina wa gye baateekebwa teri amanyiwa gye baalaga naye nga poliisi yo we bagibuuza eragira ddala temanyi wa watuufu we bali ebintu nga bino bye byamujjeeyo mu bukambo bw'ekitalo n'ateeka abakulembeze ab'enjawulo ku pressure n'abagamba nti buli omu olina okuggyayo eddoboozi lyo oteekewo embeera ku jeno yoweriti bwabula Museveni n'abasajja be ab'amajje basobole okubanga bata buli muntu eyakwatibwa abantu basobole okudda eri famire zaabwe balabirire abantu baabwe n'abagamba nti buli omu kimukakatako kubanga ngate fena tuli munsi eyeggwanga erya Uganda era atulinze tulabe oba abantu banavaayo oba abasumba banavaayo oba abantu bonna abakulembera ennono obwakabaka obw'enjawulo tulabe ekinaaba kizzeeko. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.